Gebatanaba kumpa namaloboozi, naye abamu nga bankubira amasimu, nagamba bagenda bagamba abantu ku bitundu gyembeera, Mwesigwa bamuwa emotoka, bamuwa amaka. Kyemmanyi n'emikwano gyange abamu abaliwo, kimanyi kino, Mwesigwa bamuwa amaka, bamuwa emotoka, ali bulungi. Naye nze bannange mbategeeza amazima gennyini, gavumenti ya Mwami Museveni oba gavumenti eno, bw'obange bw'obeera awantu, kyensobola okugalizinga ba ghetto youth abali eyo ne Bannayuganda abali eyo, nywereranga ku kigambo kyo. Awo njagala okubuuliza, NRM yakwokya oba abantu ba gavumenti bakufuna mu drone ne bakuwamba ne bakwokya, nojja mu NUP noyogera amazima, ne bamala ne bakubuzaabuza ne bakusuubiza ebintu bye batatuukiriza? Gavumenti eyantuusako buno obuvune bwenina busigenda kwerabira mu bulamu, era balina bye bansuubiza. Kino sigenda kira, balina bye bansuubiza okumpa bye batanaba kumpa. Bansuubiza okumpa amaka gye batanaba kumpa, bansuubiza okumpa emmotoka gye batanaba kumpa. Kati obeerawa? But now ndi mu mikono gyabwe, be bansuza, be bandiisa, be banywesa. Naye tesigenda kuŋŋaana nze kwogera because nze ni muntu ngenda nina okulivinga life, nina omukyala, nina abaana. Sigenda beerawo nga bandabira bulayizi nga mukyala. Ni musajja yeetaaga okukola emirimu egyayo ng'omuntu. Kiki kye Nakusobola bakuwa? Okulaba omwana nge n'alwala, Madam Ozi, nsobola okulaga ebifaananyi biro, omwana nge yalwadde measles yena ku mubiri, yadde n'ekikumi tebaso. Olaba basobola okulemerwa okujjanjaba omwana owange, nenkwata sente zange zajjanjaba omwana, bajja kumpa drone. So neŋŋamba nedda, nga byonna tebiraba kutuukawo. Kankulaga ebifaananyi, Madam Ozi, olabe ebifaananyi. Tugenda kuwumulamuko katono nnyo. We tunaddira, ebifaananyi ebyo mujja kusobola okubeera nga mubiraba, waba akkiriza okubiteeka ku mpewo. Wabula nga emboozi eyaffe, omulimu ogwaffe kubatuusaako mboozi, mwe ne mwesalirawo nga Bannayuganda. Katuwumulemu. Tambula nabyo neetaaga nze ng'omuntu, ng'omusajja, nange neetaaga okuvaako n'omu bizinesi yange. Manyi nti ati sintuddewo, naye nga bizinesi yange eri wali ekola. Naye imagine okuba nga bakuwa buli ng'omwana omuto. Fine, na famire yange waka bali contented nga nze. Ennyumba bagikuwa eri munyago gye mubeeramu? Ennyumba gye mbeeramu teri mu mannya gange. Ennyumba yakupangisa, ya renti, bapangisa mpangise. Sente zivaawa? Sente benyini bazisasula. Okay, ekyo kimu. Ekisembayo kyenjagadde okubuuza nti wali okubiddeko ku Bobi Wine n'omwetondera ku lw'ebyo ebyaliwo kuwayiriza ekibiina kya NUP? Kyagulanyi Sentamu oba Mr Kyagulanyi simukubiranko simu, naye kyemmanyi mwami Kyagulanyi oyo ategeera nnyo, kuba kyemmanyi byonna nga bamaze okubeerawo byonna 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 nga bali mu nteesaganya, abangamba kola boti, kola boti, nze nange mu butamanya bwange sijja kubalimba, bankubiranga amasimu wagana zo audio ezizanye zimulya zebakola biki biki byonna byonna byonna, nze nazirikodinga mu simu yange nga bankubira amasimu. Musikulu bamuyita Mukulu Kabenge, muvubuka ali avuga, bamuyita Mukulu Kabenge, yankubiranga amasimu, naye nali ŋŋaanye, era nga nze ŋŋaanye completely. Naye lumu nagenda wasisa naye kandikodinga amaloboozi g'omuvubuka ono nga ŋŋamba bino biki biki. Yali akugamba obutambi ki? Nembulikodinga ŋŋamba tugenda kuwa sente, tugenda kuwa piki, tugenda kuwa kino, tugenda kukola bwetu ne bwetuti, Mwesigwa jangu okole bwoti, tuyagala beerako mugagga. Naye bino nali mbigaanye. Mu audio nza mubuulira nga ŋŋaanye, naye era bu audio obwo mainly ba ghetto youth abali okuba kimanyi babeera be balivinga life eri esembayo okubeera embi, ba ghetto youth. Fine, abavubuka abaliyo nga just olinamuko ku busente sente oba nga obulamu bugira, mbadde mbaencourage nga mbagamba ebigambo byange. Baganda bange, bw'osala nga ngwemidde ku kigambo kyo, mirira ku kigambo kyo. Sente zitubuzaabuza, sente ozirekawo. Kati ze panawo bangamba bagenda kumpa kino, bagenda kumpa kiri, bagenda kumpa kiri, naye tebanaba teri kye bakoze kweyadde n'ekimu. Naye nga nze namala bakolera omulimu gwabwe, nenjogera bye nayogera byonna, bo bali contented, banteekeri bangamba Mwesigwa bwere. So bavuuka abali encouraginga oyakubuzaabuza nga oli ku oba nga oli ku kituufu, omanyi nti kyekituufu, nywera ku kituufu. Oli ne wajja ne sente mmeka, ekituufu tekigulwa. That's why nze bannimbalimba okumpa obusente bwabwe, naye era namala neta audio gye mwalaba mwami Kyagulanyi japostinga ku page ye netambula ensi yonna nga bamperereza kola bwoti, kola bwoti. So amazima tegeekweka. Kino nkiddamu, amazima tegeekweka. Gavumenti ya Museveni mundabiddeko kyemundabidde, mumpadde byemumpadde muli, naye Nze nga nze Eric Mwesigwa, ndi musajja njagala naye neetongole, ntandike okukola emirimu egyange nga nze. Nkooye okubeerawo nga ng'omwana omuto mbeere mu nnyumba nga mundiisa munywesa, naye nga n'emmere gye mumpa si gye nnina okubeera nga ndya. Nali mu life ya normal eri nga nze ndya buli kye njagala nsobola okyetuusaako, nga mukyala nga alivinga life eri normal. Naye sitasobola kusibisa mwana wange enviiri, naye ng'abeera mu ghetto ng'omwana tasobola kubeera nga tasibye enviiri. So life munaye gye ndivinga bannaye Bannayuganda abali eyo si nnungi, mbadde mbasaba munsonyiwe munsaasire. Ebya Small Access wabiraba, totyamu nti singa manta manta nodda eno n'eri bayinza okukuba amasasi? Bw'otunuulira bye njogera sigamba nti ngenze mu NUP oba nze mu NUP, naye wabula njogera kye nfiiringa mu nze nga nze. Olowooza nti okudda mu NUP kiyinza okukubisa amasasi? Kuba bino bye njogera sigenda kuddamu kugamba nti ngenda, bwe mba nfunye omukisa, omukisa bwe mba ngufunye mba nina ogukozesa. Kuba bagamba kirungi nnyo okubaawo nga oli mu mbeera gy'olivinga nga teri bulungi, naye ate oyagala osirikire ekiri munda mu ggwe. So nze ebya muganda wange Jjajja Ichuli ebyamutuukako byonna, nsaba Mukama amuwe ekimuli eky'emirembe. Sitidde ebya Jjajja Ichuli ebyamutuuka kuba kyemmanyi Katonda Katonda obulamu yabujjawo. Bwe naaba nga wakugenda nga Mukama bw'atyo bw'ayita, sinagamba nti Mwesigwa bw'anaavaayo n'ayogera eri ensi bajja kumuggyawo. Katonda naye abajja okunzija nabo bajja kufa kuba teri muntu agenda beera kunsi kuno mpaka. 2026 akalulu kesunze onaakabeeramu. 2026. Manyi abawagizi mu abakola ekintu nekigumira. Ah. Tambula era bye neetaaga nze ng'omuntu ng'omusajja nange neetaaga kubaako n'omu bizinesi yange, manyi nti ati sintuddewo naye nga bizinesi yange eri wali ekola, naye imagine okuba nga bakuwa buli ng'omwana omuto. Fine, na family yange waka bali contented nga nze. Ennyumba baagikuwa eri munyago gye mubeeramu? Ennyumba gye mbeeramu teri mu mannya gange. Ennyumba yakupangisa, ya renti, bapangisa mpangise. Sente zivaawa? Sente benyini bazisasula. Okay, ekyo kimu. Ekisembayo kyenjagadde okubuuza nti wali okubiddeko ku Bobi Wine n'omwetondera ku lw'ebyo ebyaliwo kuwayiriza ekibiina kya NUP? Kyagulanyi Ssentamu oba Mr Kyagulanyi simukubiranko ssimu, naye kyemmanyi Mwami Kyagulanyi oyo ategeera nnyo, kuba kyemmanyi byonna nga bimaze okubeerawo byonna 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 nga bali mu nteesaganya abangamba kola bwoti kola bwoti, nze nange mu butamanya bwange sijja kubalimba bankubiranga amasimu wagana zo audio ezizanye zimulya zebakola biki biki byonna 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 nze nazirikodinga mu ssimu yange nga bankubira amasimu. Omusikulu bamuyita Mukulu Kabenge, omuvubuka ali avuga bamuyita Mukulu Kabenge, yankubiranga amasimu naye nali ŋŋaanye.